Uganda bweba ya kukuma ekitiibwa kyayo ekijifuula part of Africa, tuyina okukkiriza oba twagala oba tetuwagala, tuyina okukkiriza obukulembeze bukyuke. Kubanga abakulembeze abaliwo mu kiseera kino, buli kye batunulako nga kirungi eri eggwanga baagala kitunda. Bwe batakitunda, bakiwa Abachina, bakiwa Abayindi, bagende maaso n'okubeera nga bakyeyagaliramu, ate Bannayuganda bo tebakyeyagaliramu. Okugeza, ffenna tukimanyi nti n'ekisawo ky'eggwanga Uganda, amazima gali nti bajja kuddawo beekangabirize n'ekisawo kyatundibwa. Ffenna tutunuulira ebibira by'eggwanga Uganda ng'Abachina babyefunzizza, ne tutunuulira ennyanja olwalira Abayindi be bazeeyagalirako, Abachina be bazeeyagalirako. Gwe Munnayuganda emiggo gye bakkuba singa baba bakkutte gibula kujjuza kkutiya. Kyokka ate Abayindi bayiwamu ettaka, bakoleddemu buli kimu, ne gye buvuddeko nakulaze emboozi eya Gilbert Bukenya kati minisita ng'alwanagana n'Abayindi. Munnayuganda bamukuba kujjayo byennyanja, Omuyindi ayiwamu musenyu, ajjamu musenyu n'ayiwamu ettaka. Kino kiswaza, kino kitutwala kukijjuliriza nti tuteekeddwa okukyusa obuyinza. Gwe wennaayagala Uganda etambule, abakulembeze abaaliwo baalina bye baakuuma, kyokka bano be tulina njagala kutegeeza ate bamazeewo bali bye baakuuma. Njagala tutunuulira ebintu bino oboolyawo mu bugazi bwabyo. Tugenda kubanga tubitunuulira mu ngeri emu. Omukulu amanyiddwa nga John Segawa yavuddeyo n'agamba nti Bobi Wine agende maaso n'okubeera ng'oboolyawo akola firimu ze, ave mu industry ey'okuyimba, asigale mu byobufuzi, taddamu okwogera ku by'okuyimba. John Segawa yayongeddeko n'agamba nti Bobi Wine ali mu kola firimu feeza ey'okubiri, oba ali mukola documentary part ey'okubiri. Neŋŋamba naye abasajja abakulu bano ddala lwaki ebintu babiraba kifuula nnenge? Bobi Wine yakava mu show ya John Segawa nga mukwano gwe, bwe yali ewakati olubwama mulumbe abantu be yamenshoninga abalina okuluŋŋamya Bannayuganda n'abayimbi n'abazannyi b'emizannyo oba bannabitone, yayogera John Segawa. Katate John Segawa ye kino kyasasudde Kyagulanyi, byonna tugenda biraba mu mboozi y'olunaku olwaleero. Munzikirize mbabuuzeeko, mbaanirizaako buli omu gy'asinziira okubeera ng'atugoberera, abali mu bitundu by'ensi eby'enjawulo. Omukutu oli ku DPTV Uganda and of course yenze Sajime abeera okuba nga mbatuusaako ebintu eby'enjawulo n'olunaku olwaleero. Nkusaba osooke owe video yaffe like. Mu ngeri yemu genda maaso n'okubeera ng'osubscribinga, bingi ogenda kuba ng'obitegeera. Njagala tutandikire wano, tutandise ne John Segawa. Bino bye byabadde ebigambo bye wabula nayagadde nnyo omukulu Dr. Kwefu bwe yabadde ayanukula Edisendi eyabuuzizza nti Bobi Wine takola nsobi, Bobi Wine taddibwamu, Bobi Wine yaani. Njagala tusoke mu katambi ka John Segawa bwe tuvaayo, then tugende mu ka Edisendi. Aje ku TikTok ng'omukulu alina akantu kalapeera akamuyitako akakwata amaloboozi Edi. Kiba kitegeeza ki ekyo? Ne mugamba we nti banziremu nti nno kampeyini ya Bobi Wine ne nnuupu ye ne People Power ya kulabisa, era baagitandika ku social media. Okulabisa kuba visual. Kitegeera, vijo kitegeeza nti ogenda kwata ebifaananyi, era bwati bwabadde. Era kampeyini ye yasooka documentary ye negenda mu Oscars, okay, nebeera nominated mu Oscars wadde teyawangula. Right, that was phase one of Mr. Robert's political career. Now we are into phase two, right, of 2026. And I said ndabanga ebitajja kukyuka nnyo mu 2026 olw'embeera gye tukola ki gye tukolamu. Era omukulu yo mulimu gwagutandise ogw'okuddamu okwata firimu pati 2, olugendo lwe lumutwala ku 2026, era afune documentation eya olugero lw'okubiri. That's what I say. Era kyakola, so nenyongerako katono anabuuza nti ate abantu bwe balaba nga bagenda e Masaka kyakati mbadde ŋŋenda okwogera nendeeta kino ekiri controversial kye bataagala kuwuliriza, the Mpuuga effect oba the Mpuuga factor.
nti bo kugende Masaka this time round bali tebalina kyebagenda kukola yokujja kokulaga mpuuga amaanyi visuals otherwise bagenzeyo bakivinza eki nga Nuupu okujja kugamba nti tulina abantu mbuga yatugamba tetulina. That's what I said. Era ne bakidocumentinga mu filimu kyonna muwakira where kiki ekikyamu kyenayogera. Ok, ebyo byabadde ebigambo bya John Ssegawa. John Ssegawa ye bwatyo bw'alaba ebintu akatambika akantu kayogeddeko karapel keko kolaba bannamawulire ke bateekako eitha nga bagenda kusoma amawulire kabeera wano ku mpale ne bafulumya akazindaala akajja kayogererako. Kakati John Ssegawa y'obwongo bwe bumugamba nti ebyobufuzi byanjawulo kwegamba byanjawulo n'okuyimba nti Bobi Wine ke yagenda mu byobufuzi okuyimba tekumukwatako. Simanyi mukulu waffe John Ssegawa n'emyaka gy'alina nti oba tasobola kwawula wakati wa politics n'ebyokuyimba yabitwawulidde nti oli yagenda agende. Yerabidde nti nno politics yakola olwaleero kino ekyokuyimba kyalimu John Ssegawa, I mean ekyokuzannya filimu. Yerabidde nti politics yasalawo buli kimu kye banaatambuliramu wano. Olwaleero nga bwayogedde kituufu ekinyigiriza industry y'eggwanga Uganda duli baali tebabafaako nga tebalina makulu babakozesa bukozesa deero babakutte ne babateeka mu ambuleera buli omu ne bamunyigira waali kubanga mu industry yennyini mwavaamu omuntu alina amakulu ali mu kunyiga gavumenti. Kino kyandibadde kyakwesima eri abayimbi nti tuwagire munnaffe kubanga atukiikiridde bulungi tuwagire munnaffe kubanga mu industry emaze okulaga nti y'amaanyi esobola okuvaamu n'omuntu anyenye entebe y'eggwanga ennene. Ka John Ssegawa yagamba Bobi Wine oba ava mu bya ati genda talaba na achievement kuba muzanyi wa filimu. Bobi Wine okubeera ku platform eyensi yonna ng'eyo ekyo kiyamba ba John Ssegawa abazanya filimu nti oba oliawo erinnya yaliwanika kati omuntu omulala kigenda kubeera kyangu gali amawanga Bobi Wine gye batwala documentary eyo okubeera nga amawanga gatunuulira industry ya Uganda ne gaga waliyo n'abazanyi bwe bati. Ka John Ssegawa kino kyota kitunuulidde atunuulidde kimu Bobi Wine watuleetera ebizibu mu industry mu arti watuleetera ebizibu nti government kati etutunuulidde nnyo nga tannaba kujja mu byabufuzi mwali mufuna muki nyagala nnyo nagadde nnyo omusajja Dr. Kwef yayanukudde kubanga ku programu eyo kwaliko waliko John Ssegawa Kasuku Edisendi n'abalala Jenkins n'abalala wabula omukulu amanyiddwa nga Dr. Kwef yasomeseza Edisendi ne omukulu John Ssegawa documentary kitegeeza ki era kyeki njagala tubiwulire. Bobi Wine shooting a documentary kumaliriza kanyo kati njagala ugende ku Google tekamu documentary awo not oyagala meaning tekamu documentary kati ahanyigako oyagala meaning yacho somera abantu definition yayo. A documentary film or documentary is a non-fictional motion picture. Pausing. It is a non-fictional motion picture. Fictional ma iche chitegeza? Temba amubu badi. Temba ambu ngodira. Fiction che chintuwe chino wazi. Eee. Kati documentary baku wate ebi mtu ebidi? Ebidi yo. Ebidi yo. Bobi Wine ebe bibaku wata, bibaku wata. Bili fictional oba bili reality? Yeah, that's reality. Thank you. Proceed. Intended to document reality primarily for instruction, education, or maintaining a historical record. Very much. That is a documentary. Nti, ye bifana nye biku watibwa. Nga siri yiye, nga baku watibi nkwe bili vio. Bobi Wine abantu basanga na abogeriramu ne babakwata ku butambi tayi yabayiye takola bubadde
bato documentary bajikwata intended for education number one wandi uli docha sendi singa waliyo mtu alina katambi akalaga sematala asoka mwiyali nga waliwe nselebe ya ina kamera nga nungi ngira gira dala baba tayo lugu nga how do you feel ngo ina abana boyo gerida mba nyonyola entare ngeri jezi ono namu obulamu bw'abantu ngo ina that good thank you for historical reasons wandi uli doche singa sabasajja nselebio beri abu porubili lwe orubili agwewe rutuwe nankaga mukaga nga waliwo aina that part that footage abalambuza abalizo kukirambula nafe fenyine chari tuyambieko fara soma chari tuyambieko so butuba tumisinga history wa fenga aba filika nga abazungu bamunyumya nga bwe bamwagala because boba solo alternatinga okusobola okushootinga their interests bwaba huo muntu mu this day and era ashitegedde nti buli kintu ekiwo kyetaaga okubeera documented kisobola okuyamba abalijja because history does not repeat itself true fools repeat history. Fools repeat history abasiru siru webadamu uchi history kakati abali mawe risere vyo mubijia because se bino okusobola okwefu mintiliza nti bwe mbambu yinza kuposition bwe kubi olukungana ne bakuba tia gasi mubamu tia gasi agenda mu amasomero agali okumpi na agenda mubana for example mujia yoku footage yakoze se bwanga besije yakwati bwanga besije ali wano mujia yoku footage Bobby Wine yebisele bwe yali wano okay oye Eddie Sendi ne Dr. Kwef Eddie Sendi yali agamba Bobby Wine yani Dwachi yeta dibuamu, tako lansobi, kwa gamanebi dalabinji. Nenja gala embozi tujiteke bali. Fenato chimanyi burunji, ntie Gwanga, Uganda, Echisawa International Airport, Chagenda. Okusinzira katambi kenyendo kuwa, atenga narinka kuwa dekowano. Kala ganti Echisawa che Gwanga, Uganda, chocharugenda da. Abafe, chichiche tulina mu Uganda, bulichimunga chitundi dua. Mubadde mukimanyi ntino wandibeera w'omupango okujjawo ebintu by'abakulembeze bali abasoko okulembera Uganda tuberenga tekikyasobola bajjukira ku kantu n'akamu ekyo mubadde mukimanyi ntino omukulu ono emyaka 38 gyafugidde ggwanga Uganda okuva mu 1986 ayina omupango ogujjawo byonna ebyandikoze history w'abali abalala nti yabijjewo wabeerewo bibye kati kino kya nnaku nti ojjawo abantu bye babadde bayitako ne baga esawa ya queen wano waliwo kino byonna olimu bisanyawo kubanga gwe weyagalizanga gwomu balabe gwe baganda bange kino kyekiri ku kisawe ky'eggwanga Uganda Entebbe International Airport kano ke katambi njagala oba olyawo tuve wano tweyongereyo mbirala Chinese lenders have rejected Uganda's request to renegotiate a toxic clause in the $207 million loan used to expand the airport in the capital. Uganda has defaulted on debt repayment, triggering a takeover from lender Export-Import Bank from China. The loan was contracted in November 2015, and at the time the Ugandan government waived international immunity, exposing the airport to a future takeover without international protection. Entebbe International Airport is Uganda's only international airport and handles over 1.9 million passengers per year. Okay, ako ke katambi. Njagala kubera nga mvao, sagala kubera nga mkuruisa. Mtambula na Sheikh Ashraf omusomi wa dua munonye ko kunamba yesimu esembi ya rusanvu 11 asobola kubera ngo boli yao akuyamba kubizibwa ebyenjawulo njagala kutwala unakuwa badde lwajjo na kuwadda katambi
nga Professor Gilbert bali baseka bukenya aruwana gana na abasajja abayindi omuwabuzi wa president konsonga z'entobazi Professor Gilbert bali baseka bukenya avudde mu mbeera n'alagira police okwata Musigansimbi Patel Pinakri abadde yefunyiridde okusanyawo entobazi mu ggombola y'e Gombe ng'ono asangiddwa aliko olutobazi lwayiwamu ettaka asobole okugaziya essundiro ly'amafuta erya Banu Petrol Station omuyindi ono asoose kwegaana nti si yennyini kifaawa yiibwa ettaka kyokka ddereeva w'ekimotoka ekya Sinotruck ekibadde kiyiwa ettaka amuwaddeyo bw'ategeezezza Profesa Bukenya nti Patel yamulagidde okuyiwa ettaka mu lutobazi luno. But this land and the other where they're calling is not ours. And the where they were dumping? Is not the one. There is before, there is a boundary once a wall. Our land where they have been boundary wall. Ettaka lino babadde baliyiwa kiro na misana era Profesa Bukenya alagidde omuyindi ssaako n'omugoba w'emmotoka bakwatibwe nga we twogera bakumibwa ku poliisi y'e Matugga. Mulabye Uganda bweggwawo. Mulabye Uganda bweggwawo. Bano abayindi bo tebakyafaayo kye bakola ku Uganda. Buli wasana wali entobazi bayiwawo buyitaka namu mbirabe agende ku polisi bakuli statement bannange bakuli statement ani abakkiriza kujja wano kuyiwa ettaka nabali abali era benswanze mu lutobazi nabo bawereza ku polisi wana mgende mukole statement tulabe kiki kye tusobola okukolawo okutereeza ensi. Profesa Bukenya yeyongeddeyo ng'agenda alambula amakolero ag'enjawulo agazimbibwa mu ntobazi nga bw'atuuse ku kkolero lya Kuchi Prime Care International. Omu ku balikulira asabiddwa ebiwandiiko ebimukkiriza okuzimba mu lutobazi nga tabirina ng'amutegeezezza nti abirina ali Kampala era ng'ono amulagidde okweyanjula mu woofiisi ye ku lwokutaano lwa wiiki eno. Now we can come to your office, we can submit everything. We have everything. You see, we can't build this big place when we don't have permit. We can build. We have all the details. That one I can bring to you. Yeah, want some. The one who is handling my brother is in town. This one was the business. If me, I'm just working in production only. They will bring 100%. If they have told me the details of your office, they will bring. So we meet on Friday. It's okay. Friday at 10 o'clock. It's okay. No problem. Professor Bukenya asinzidde eno n'asaba abantu okuloopanga abasanyawo entobazi mu b'obuyinza era n'asaba gavumenti okuba n'omukono ogw'ekyuma gwekwasa abasanyawo entobazi kuba Uganda egenda kusaanawo. Gavumenti bw'eneeba eteekayo gwa naggamba nga tetaddeemu maanyi ga mukono entobazi zijja kuggwawo n'ebibira ate n'abaffe bannema ba NFA ba gavumenti bano baloko gavumenti bwe bataalekerawo kwagala nguzi obusente obutono bwe babawa ne babawa ebipapula bano bye batufulaga mu maaso kijja tuleetera obuzibu. Temba nkuwola bannayuganda mwenna gye muli bwe mulabamu ng'omuntu wa kikanga kino ayonoona kye tuba tukola kibeere kimu nkuba enduulu. Abaloko gavumenti bano bammwe oba bagombolola oba akatawuni kansul oba disitulikiti bwe batebakaabye mwongere okuba enduulu. Naye baagoba balaga nti balina ebiwandiiko ebibakkiriza okubeera nga bakolera mu Uganda. Baagoba balaga nti balina obuyinza era yalagidde bakwatibwe. Bino bye biri mu Uganda, tebiri ku nnyanja emu, tebiri ku bbiri, wabula biri buli wamu. Bano bo tebakwatibwako ne munnayuganda emiggo gy'ofuna nga bakutte n'ekyennyanja simanya avubye ebyennyanja ebito, simanya bikoze bitya, simanya bamukutte n'obutimba, obutimba obukwata ebyennyanja ebito, n'obuuza baani abayingiza obutimba nga tonnakwata ayina katimba. Buuza ani abuyingiza mu ggwanga, ye abaffe we buyita okuyingira mu ggwanga bo balaba ludda, lwaki tebabukwatira awo? Okay, ng'omaze okulaba ako njagala otunulye mu kitundu ky'Entebbe. Entebbe
njagala kutegeza nti yo buli kimu kigwayo ekisaawe kyagenda nabikulaze mu ngeri emu ennyanja zaawo abasajja balimu zikoleramu bye bawulira baagala abasajja abachina n'abayindi batadde ebyuma munda mu mazzi neteri abakuba ku mukono newebuuza singa ddala wabaddewo bavubiramu byennyanja singa amagye tegaba kubadde emiggo ne gabamenya n'enkizi niye olw'okuba nti bano bachina bano bayindi munnange bo balangira kakati wano mu Uganda obeerawo nga ggwe munnayuganda naye ng'omuyindi ye mulangira ng'omuchina ye mulangira kubanga mwami Museveni tayagala banyegako ate oba beyasigaza okubeera nga bamuwola kasente omuwa ku motoka za tiya gaasi ez'obwereere eri amawanga g'abazungu gaasiba ku nsimbi zaago kakati gwe munnayuganda ogenda kutuuka ekiseera nga maziga g'okaaba nga tewali gy'oddukira njagala nkuwa akatambi kano kawa obudde kawanvumu kawa obudde osobole okubeera ng'otegeera eggwanga mwe tuwangaalira abatuuze oba abakulembeze bagezaako okulwana naye ate ayingiza abachina ye mwami Museveni waggulu eri era yabaleeta n'abakkiriza n'okukola bye bakola kyovaolaba tebakwatibwa tebakolebwaki na buli kimu njagala olaba akatambi kano njagala kakulekera nkwebaze nti obadde muwuliriza mulungi okuva gye tutandikidde okutuuka we tumalidde akatambi kano nkakuwadde lwa nsonga njagala omanye biki ebitambula mu ggwanga naye era teweerabira nti mwami Museveni ali mu nteekateeka egezaako okuziba isitule wa banne gwe baakola yenna agende mu maaso n'okubeera ng'amusaanyaawo ensi asigale ng'erowooza ye yekka yalina by'akoledde eggwanga nenze bwe nkubuuza gwa mpuliriza nti ntera mu comment section ebintu bitaano byokka mwami Museveni by'akoze ng'ogamba nga w'otuuka mu Uganda oga omusajja akoledde abantu njagala ontere bitaano mu comment section nga omuteyetaaga nnyo kulowooza bingi wabula bw'otuuka mu Uganda oga bannanga omusajja akoze bwe nteeraayo bitaano osirike njagala bateera wano mbebaza mwebadde bawuliriza balungi okuva gye tutandikidde era buli omu Mukama Katonda amumpeere byasinga okubanga ayagala mama Emily kutumiddeko bulungi nnyo Emily kutumidde mama Kevin kutumiddeko nnyo muganda wange William mwawo nawe nkutumiddeko mu ggwanga erya America bali e Bungereza mwenna mbatumiddeko nnyo Mukama Katonda abankuumire tulaba akatambi kano tujjemu ekyokuyiga tunenya illegalities nezigenda mu maaso okutuuka okubanga balina bebateeka mu bukoners bw'amakubo gano we balaba emmotoka nga zijja kati bategedde leero nti District Environment Committee etuuka omusenyu baguyiye mu kkubo balemesezza abantu abala okuyitawo naye bo baagala babenga bagenda mu maaso ne bino naye bino tubivumirira tuvumirira embeera nga zino ezituuseewo nti abantu batuuka n'okuba nga balina we bali balimbisa emmotoka kasaziba nga zijja ne batuuka okuyiwa omusenyu guno mu kkubo tolina sitrokutraka naye mukati gy'olabako naye bino tubivumirira n'agamba nti kanguyiwe nze neyongereyo lwaki ayiye mu kkubo wakati atadde ebbali mukigendererwa kyakulemesa kutuuka eno no okudde ebbali batayagala okudde ebbali abaye obagera mukiika emmotoka alina kubeera wakati wenyinina walina okuyia tugenze kulinnya mu wiiki funa amaanyi mukiogati gavumenti era kyekyoyakonotula ebintu layini pake ngaate nga abasajja okimanyi nti osobola olowooza nti keji za byennyanja biiki yajjula buli obuyumba bonna bola buli mazzi but the effects start from here ogende nakyoga akatale kaweddewo mazzi gajjudde everywhere amazzi gajjudde bo bali wano basima musenyu bakola ate batbajakuba ekifaananyi babonaabona mubeera bwesi ate nga bo bakuba ninga tebafaayo abantu okutwaliza wamu tulina ntebe n'ennyanja yonna bwetwaliza kasajja etwala eno buwaya busiro
enyanja eweddewo gwa abantu abava mu government ya Museveni okutuwonyaabonya okutumala obutonde bwaffe ne bugwawo. Bakulu, tukoye double standards mu Uganda. Wetutuukidde okubanga nema basimma omusenyu mu nnyanja bwe guti. Omuntu watuukira okuteeka ekyuma kino mu nnyanja n'abanga kakati ali eno kuba ababyeparating nga beekwesa eddakiika eno. Ennyanja ebooze, ennyanja etabukidde abantu eri yonna yonna. Neeraba akatale kafudde nakiwogo, neeraba ekigenda mu maaso ku nnyanja. Tukoye double standards eza nema mu Uganda muno. Tosobola kubanga project enene etambula bweti. Aguma gane gatuko kubanga gateredde nenyu ebyuma birengere mu nnyanja wali eri. Ekisinga okuluma bagoba abanaku. Webuti. Bemanyite banansa batuufu si bali bwere. Kubanga singa omuntu abadde nga avunaanyizibwa ku buwangwa bw'eggwanga lyaffe, ennono yaffe ennyanja nga bw'efaanana, nga muntu akuliddeko akimanyi tasobola gyonoona bw'ati. Nze mmanyi nti abantu abatwala obuvunaanyizibwa ku nnyanja eno si bannaggwanga batuufu okubeera ku kitundu kyaffe kino. Omuntu amanyi ennono ye tasobola kugyonoona. Bano basaana kubeera mu ggwanga eryawe mu kitundu ekyabwe gyamanya ennono yawe gyetambulira. Nene ennyanja ng'ogikwasiza omuntu munnansi owawana amanyi ennyanja tasobola gifuula kitagasa wekuti kubanga wano wamanya wajja ekyennyanja kyanaalya wajja kyakola buli kimu. Ne bw'osanga omusenyu bakoze bwe bati nga batugambye wali ku kalivaliyo ekereziya eri waliyo ekereziya eri wali abalokole baali baagala okuzimbawo ennyumba egende waggulu mu bwengu kalivali chapu naye babagaana olw'ennyonyi ezitambulira wano. Akakya ate n'osanga ng'ebizibu biri bwano ku mazzi n'otunuulira ebidomola ebyo biwaniridde musenyu guvaayo mu nnyanja. Kakati kitegeeza nti obutonde bw'ensi bugenda kwonooneka n'ebyennyanja tebigenda kuddamu kubeerawo naye nga bantu baffe bye batategedde ensonga zino. Tunuulira ensonga zino ez'omusenyu okusima okw'omusenyu kuno nekulaga nti waliyo abantu ababeera mabega abanene abatakwata ku nsonga zino. Bw'ogenda okujja kwogera n'obujjayo abantu babiri ogenda okulaba nga babanyigiriza temuna waku kyemwogera. Kitegeeza nti waliwo embeera eri mu bantu bano abasima ennyanja eno abalina amaanyi mu ngeri yaabwe. Kubanga weebuuzeemu bwetulina kye bakoze wano okutuuka eri mu makkati g'ennyanja tete kubanga muntu muwa wansi nnyo si munnakyalo eno gyetukulembera ekasanyi town council tenda ate kuba wantu wanjawulo obanga alina amaanyi mu gavumenti eno gyetwogerako etategedde bantu nnanaku yaabwe tu jangu jja abasajja ku mwalo gwe okulira nema Dr. Kankwasa nga tonagoba bantu balina bimuli mu lubigi jangu ekasanye njagala otunulira ekiriwo ennyanja ejjudde everywhere buli wodda amazzi gajjudde wali ekitubule the effects are here basima omusenyu muli eyo mutudde maofiisi gammwe there's nothing you are doing this is very bad ensi yaffe tugiriddemu obufififi ensi yaffe tugimazeewo kakati bwe bategedde nti tujja okulambula buli muntu n'avaawo tuli wano ffeka tulinga basiro so I want to put you to see this Dr. Kankwasa oli resident waffe mu ntebe linnya eryato gyewano ekasanje olabe ekiriwo this is very incredible twabagamba nga twogera ku musenyu we twali tugoba eryato emmere yali esiba omusenyu nti muveeyo mugole stade mulage bannayuganda bitundu ky'omusenyu we guyinza okukirizibwa okusimibwa newatali zino habazi zonna zibeeramu byennyanja ebyennyanja bizaalira muno buli lwolaba embalama nebino ebiddo ebyennyanja biba bizaalira muno naye bigenda kuzaalirawo bitanga basima omusenyu to that level mwagalako ngamba ntemulaba abantu bano bano abantu balinaanye kisaawe ky'ennyonyi singa tubadde twatadde wano kampu y'abayeekera bandibadde bakyaliwo but because zino projects zammwe temufaayo can you come and help this country otherwise obutonde bw'ensi buggwawo. Wesiŋŋaana nti senga omuntu abadde akwata akennyanja akatonga akozesa kitimba abasirikale bonna buli wa kika kyanjawulo aggwayo okula nga bakwata omuvubi ayagala okubeezaawo obulamu bwe naye omuntu ng'ono aleeta payipo ng'eyo n'agiteeka mu mazzi ne gaveri netasobola kukola ki n'abeera nga takwatwako ekirala kyenneewuunya ku gavumenti eno nti omuntu wa bulijjo asimbye enva alimye ebitooke asimbye kalitunsi agobebwa abantu bano bakola misana abasirikale ab'amagye abakwatayo ebyennyanja neebuuza bali luddawa ndooza kyalibadde kyekiseera abavunaanyizibwa buli omu okuvaayo ebintu nga bino bikolebwa misana tebikolebwa kiro omusenyu guno bagusika misana mu nnyanja tebagusikaayo kiro gavumenti ebeeko kyekola
tumanye nti government bwekwata n'ekiragiro kya president bwabaga nti abantu abalimba oba abasimu omusenyu baba yonoona obutonde bw'ensinga ekiragiro akyogedde kibeeka ekikolebwa ensi eringa efugibwa abantu ababiri nti waliwo ayogera waliwo n'abakola n'olw'ensonga nze njagala tubeereko ekikolebwa naddala ekikwatagana ku butonde bw'ensi naye abantu tufa tuggwawo banyiga abantu abatono ng'abanene eyo payipo tesobola kuguliwa muntu mwavu ebyebintu tebisobola kugulibwa muntu mwavu ebyebintu bikolebwa omuntu alina ssente okusima omusenyu bwebanga kyetaagisa kale basima gavumenti esseewo ekifo egaa nti kino ekifo kyakusimamu musenyu n'ennyanja egenzeyo noonebwa buli wamu ekasanje everywhere tukubya enduulu nagendako ewa minisita ogwala akulira ebyobutonde w'ensi ministry ya environment n'agamba nti at least bagenda kubaako okubaako ne kyebakola naye up to now kati myaka ebiri okuva lwe nava mu ofiisi era tewannabaawo kikoleddwa n'olwekyo tusaba ministry ya environment n'abakwatibwako mu gavumenti mwenna entities ez'enjawulo mujje mutuyambe ku nsonga y'amazzi kisooka kubanga guno si gwe gusoose okubanga tuli ku nsonga eno n'ebiseera ebisinga ate ekyewuunyisa olunaku lwajjo lwabadde lunaku lwa environment mu nsi yonna era twalabye abantu essironko nga waliwo okweyama okuyitirivu ennyo minisita waali prime minister nga bonna balaga obumalirivu bwaffe nga uganda okulaba nga tukuuma obutonde bw'ensi naye kakati tunaabukuuma nga bwe tusima bwe tubukuuma kwegamba ffe okukuuma kwaffe obutonde bw'ensi kwe kubanga tunoonyeza ab'emiti gye bataddewo nti basemberedde entobazi ne tuleka abasima ennyanja kubanga bo webatuukidde okuleeta gali ga grade ebyuma mubirengera bwe watuukidde okusitula buli kyuma ekyo buldoza buli kimu kyonna ekyuma n'aleeta n'abanga akutereddewo wali eri okulaga nti payipu waka y'amaanyi era we tubadde tujja webawulidde nga tujja omusenyu ogumba guyeena bwewali kubanga okwo kwe kukuuma obutonde bw'ensi kwe tuliko nga uganda bannayuganda twekaabire era ffe ngenda kusaba buli azze wano waakiri akati nye tuleke ng'ekyuma kino kyekimu kipayipu kino ekimu tukisitudde kubanga tetugenda kukkiriza abantu kulekera kuddira nnyanja erumba abantu b'omukatale eri enakiwogo naye nga bitandikira eno naye ensonga eno era paliamenti yuno ezzeemu tugenda kuba amangu ddala nga sessions ezirina omu zituuse nga zitandise tugenda kugiwaaba mu paliamenti ya uganda minisita w'obutonde bw'ensi ajje atunnyonnyole ddala kiki ekigenda mu maaso wali mu lubigi wokka we wasangibwa ebyo ebikuuma obutonde bw'ensi oba aba ministry ya environment beebase ng'ensonga zino zo zibayita ku mutwe bino tebabiraba twetaaga ne national forest authority naye genda tubuulire ekifa ku kibira kyakyo wali ku entebe naye mu byonna kino kye twerabirako kino ministry ya forest ministry ya environment egenda kutunnyonnyola mulimu ebyana n'abaana naye bigenda mu paliamenti oredi ennyanja erumbiddwa omusenyu gwayo kati wetwogerera omusenyu gwayo kati gusimiddwa okwegera bitwala poliisi ate obwavu bweyongedde lwa nsonga nti tubadde tuyimiriddewo ku bulimi na buvubi kati abavubi bonna bonna badduka misinde baabasumbuwa katasobola kujja wano noga nti anaategawo akatimba najjawo ebyennyanja olw'amafuta gali agava ku bidduka bikyokka n'olaba nga akutta obwennyanja obuto bamugoba misinde ne bamukuba emigga egijula okumutta naye ng'ayonoona obutonde bw'ensi n'asima omusenyu mu nnyanja tebamukwatako fe tuli mu kulaajana olw'ekkubo kati lwakuba nti muzze nti omusana gukola ki gwaka naye ekitundu kibadde kyasalibwako dda olw'ebimotoka ebisomba omusenyu ekkubo nga ligwonoonya manya nakimuli fausta deputy mayor wa Kasangi town council olwaleero olukiiko lwa district environment and natural resources committee akakiiko akakola ku by'okulondoola obutonde kabadde kakola emirimu gyako ne kajja e Kasangi okulaba emirimu egikolebwa era tusanze site eno nga esimibwako omusenyu teri mateeka era tewaliwo yali agiyisizza gino gy'emirimu gyetwogerako egyonoonedde ddala obutonde bw'ensi mu ggwanga lyaffe kati tugenda kukolaganira wamu n'ebitongole binnaffe nema n'ekya ministry ya water and environment n'ab'e Kasangi okulaba ng'omuntu ono amateeka gateekebwa mu nkola era alekeraawo okwonoona obutonde bw'ensi obusobozi bw'okugyayo equipment eyo gye twabye ku nyanja oba ebyuma bye twabye ku nyanja kyetaagamu okusooka okukolaganira wamu n'ebitongole biri ebirala kubanga nga district terina busobozi busobola kugyayo bintu ebyo nga bw'obirabye kubanga ezimu zirabika cages endala byakusima musenyu so twetaaga okukolagana ebitongole biri district nga yokka
tesobola kujja byuma ebyo kubanga nebo tunulira zino twagundi zino excavators zino nya kyetaaga mwamanya agenjawulo katukolaganya ebitongole binafu eno site nanga president wa Uganda aveyo ayogere ku nsonga zetu obachu usaba kulembeze batekewa abantu banansa manyo obuwangwa nenono zenyanje eno okusinga baleta bakankwasa bempulide bawogera aizo kuwa tamanyi aizo kuwa tamanyi nono ya nyanja ya fewe nokutambula batekewa abantu banyi nono ye nyanja bwetambula kijja kuba kiwedde obali kisoka government bajiwumule bajivembu anti nkugamba obe bigere bilato kati wetu ke Pasa na tsingire seria. Ata nemboro kya firana mu. Na bali kuli machiri ezo zonna.